abakyala, abaana abawala, omuze gw'okweyunulira okunoba, omuze gw'okweyunulira njagenda nfuna omulala, omuze gw'okubeera n'omuntu n'otagumiikiriza oba n'otamugumiikiriza, kye kimu ekitutuusizza wano we tuli olwaleero. Nkimanyi bulungi nti abamu mmwe muyinza okuba nga mwewuunya lwaki buli avaayo okubuulirira ayagala kubuulirira ffe abakazi. Ekyamazima kiri nti Katonda mu ntonda gye yatonda abakazi si bantu ng'aba bulijjo, kitonde kya njawulo. Naye olw'okuba nti abakazi bo tebakkiriza nti kitonde kya njawulo, oba mu mbeera gye balimu ey'obuteetegeera nabo bennyini, abamu ku bo bamaliriza bakoze ebintu ebyewuunyisa, naye kanga ng'akikoze, ng'akikolera ddala, ng'era obwongo bwe bumutuma. Abakazi abasinga balowooleza kungulu. Era abakazi ab'obuvunaanyizibwa ojja sanga batono nnyo, atuula oba mu kikula kye nga ayogera ng'ebigambo bibiri deep, oba nga bikugamba bimaze amaze kulowooza. Abakazi abo baba babbeeyi, era obalaba baba babuvunaanyizibwa, baba njawulo, baawukana ku bakazi abalala. Kanolwekyo gwe mwanyinaze ali eyampuliriza, ng'okyali mu bakazi abalowooleza kasusu, ng'era okulembeza lususu, teweewuunya lwaki okyayina endowooza egamba nti abasajja babi. Teweewuunya lwaki okyayina endowooza egamba oba erabanga ggwe gwe batayagala, erabanga ggwe gwe batulugunya, erabanga ggwe atalina ky'oli, erabanga ggwe ow'owansi gwe bakkakkanya. Gwe buli w'otandika okufuna ebyo ebirowoozo mu ggwe, manya endowooza yo ya wansi nnyo. Era mwana wattu yeekutawaanya. Abakyala bangi mukoze ensobi, era mututuusizza wano we tuli, tetujja kulekayo kubabuulira kino. Okutuuka ku bisiyaga bye mulaba olwaleero, ebisiyaga mu ggwanga tebyalibaddewo, kubanga ne ku mulembe gwa Luutu, nabbi Luutu yagezaako nnyo ng'omusajja okwewala ebisiyaga, wabula yali mukazi wa Luutu, ye yawagiranga ate abavubuka abasajja abali b'ebisiyaga, n'okubanga mukanna by'omulamba nga yeyafuka ekikemo ekipromoting ebisiyaga. Awo nga nvuddeyo nti abakazi mmwe bakanaaluzaala. Bw'otunulira ku mirembe gya leero n'abaana abali mu kukola ebintu ebyewuunyisa, ebisiyaga mu ngeri bbiri, ey'omukyala ku mukyala, musajja ku musajja, you know, ebisiyaga ebyo byonna bw'otunuulirako ebiva, tebiva nti abasajja baagaana okwegatta n'abakyala. That's not the reason. Si kwe kiva nti awo n'omusajja omukyala ono ekyamutwala ne yeebaka ne mukyala munne, kubanga munnange yabeeranga awo ng'alinze bbaawe, oba kale yalina omusajja n'amwagala naye nga bambi omusajja oyo tamukozesa. Bambi omukyala ono olw'okubanga omusajja yiye tamukozesa n'asalawo agende afune mukyala munne. Nedda, it is not there. Omusajja ne bw'aba tamalaako, teri musajja gw'otunuliza mukazi n'asigala nga asigadde nga bw'ali, kubanga mu butonde bw'obusajja in opposite buba bubanja kikyala. Mbuulira ebisiyaga bivaawa, ng'era ababipromoti nga bakyala, okutandikira ku divorce, okunoba kwe mukola wakati mu ntondo, abagezezzaako okufumbirwa mubuvuddemu obufumbo mu ntondo ennyingi, mu butagumiikiriza, mu butategeera. Ekyo tujja kibagamba, era ne mu maaso ga Mukama Katonda tujja kukijjukiza nga tukibagamba nti mmwe muvaako entabo y'obwonoonefu abakyala. Lowooza ku mwami wo oyo olwaleero kati yasiri wala ng'alya bisiyaga. Lowooza ku mutabani wo olwaleero kati yasiri wala ng'alya bisiyaga. Olowooza singa yalina omwana omuwala eyali yamukkiriza okumwagala, yandibadde alya bisiyaga, bituyite bisiyaga olwaleero. Baawo singa wagumiikiriza n'obeera naye nga tannatuuka kwevunda bakyala,
kubanga olusi musajja watayinza okuba agezezzaako kwono n'oli n'oli ng'empisa zammwe enzibu nnyo n'atuuka okugenda ajoyininga basajja banne mbuuza ani aleese ebisiyaga bakyala. Abakyala mutawaanya abasajja waka, musajja wo n'akomawo ewaka olw'ebibeerabeera bye mubeeramu nga feeling gw'olw'okuba olowooza otegeera nnyo nga gw'olowooza nti ekitonde kino ekisajja Katonda yakitonda kiri awo kyakutawaanya. Omusajja Katonda tamutondangako kukwagala, ekyatondesa omukyala asobole okwagala omwami amusanyuse. Era ensonga lwaki Katonda bwe yali atonda Adamu teyamutondera pizza, teyamutondera ekintu kya kyonna nti munna ekisijja omusanyusa mu ebyo mukulembeza, teyamutondera make up kebobwa obujonjo bwe musa ku maaso, tamutonderangayo kintu kyonna kiri awo nti kiri awo omusajja ebyo bye muluwolereza nti era takoze kino takoze kiri omusajja tankolera kino takola kiri nange sijja kutuukiza kye nnina kutuukiriza. Katonda tatondangako musajja bintu ebyo kuba singa bye byali mwe bye mulowooza abamu bye mulowooza nti by'olina okukolera omusajja mbuulo nno omusanyuse n'omumma ekyoteekeddwa omuwa mu butonde n'omulumya ku kyoteekeddwa okumuwa mu butonde. Bangi mummwe muddukidde ku byeyo naye nga ekyakwawukanya n'ebbaawo mwali muguluba bugulubi mu buliri, baawo n'amaliriza nga takyakusobola neyesobolola mpola n'agenda n'atandika okufuna abakyala ebbali. Olaba bw'otandika omuyigiriza obwenzi musendasenda abasajja paka lw'atandika okwegomba abakyala banno ebbali ku lw'okubanga kikula kyammwe. Obwavu ewaka bwe buba buzze buleme kukozesa nsobi ku musajja wo okutaata w'abaana bo. Ebyo by'otandika okukola nga weezigoola naddala ku kintu ekiyitibwa omukwano ekiddako otandika kumusembereza mize bisiyaga kugenda kwenda kukola ebintuntu naye by'otasobola kukkiriza kubanga gw'olowooza wakati mu kiseera nga tasobodde kuleeta kyakulya oteekeddwa gaana kweyambula mpale. Bye mukola abasajja mubasindiikiriza ne mubavumisa abaana ne mubabuzaawo okubeera, omusajja n'atuuka okwevunda nga tayagala kuddaka kubanga bw'akomawo ewaka akusanga otwakadde akusanga olibyo weefuula wa kitalo osoosowaza famire yo nga bwe muli abagagga oba mmwe muli obulungi okusinga eyaabwe naye nga mwerabidde mwatondebwa kusanyusa omusajja oyo whatsoever nga tetunnanenya nsobi z'abasajja ze balina kuba eriyo n'abo abamu ayiga obwenzi kuba naye era gyabutandikira zibeerezi nso ensonga zezimu abuyiga n'abufuukira ddala ng'era bw'olaba ab'ebisiyaga atandika mpola omwana okwekomoma mpola kubanga buli mukyala gwagambako takkiriza oba olusi gwafunye naye amwesamba ekivaamu ng'atandika abamwanguyira basajja banne oba bakyala banne. Abakyala temukoma kw'ekyo mu mbeera eno ey'ebisiyaga, wakati mu kweyombekera n'okweyawula ku basajja mu busungu obungi mutandika okwefuula mu gurupusi zammwe n'emikwano gyammwe ba peers nti mweyagala nnyo okusinga omusajja bwe yandikwagadde. So nga ate ffe mu ddiini kati ng'ey'obusiraamu kyaziyizibwa n'okuziyizibwa omukyala okutunula ku bwerere bwa mukyala munne oba okutunuulira ennyo munnooyo mukyala munne enkaliriza okutandika omwegomba kubanga kiri kuloozi nnyo okugwa mu nsobi. Omukyala asobola okwegomba mukyala munne okusinga bwe yandyegombye omusajja ku lw'okubanga ayina ebisikiriza bingi era mwana wattu bye bivaako n'obwo bw'oyita obujja nti omukyala bw'akizuula nti omukyala omulala ayina kyamusingako ebiseera ebisinga ajja kutandika kwagala kumuvuganya n'okumukyawa mukyawe. Katuwatya nga bakoze opposite ne batandika kweyagalako bya bulungi bye balina kitegeeza bagenda kukola ekibi eky'ebisiyaga. Omukyala asobola okwegomba mukyala munne n'amukola ebintu ebyo ebyokwekwatirira paka ng'amuggye mu k'obuntu ne batandika kugewuka bugewusi. Mwe bakadama bwe mba byenjogera nnimba abamu mmwe muli basonyiwavu nga ne mukuzwa sitero gye musula mu Bawalabu mweri ebisiyaga naye temwagala kukyogera. Waveewa bbaawo mu buntu nga weebaka ne bbaawo nga Katonda bwe yali yakigereka n'oyawukana naye mu busungu mutakuwa byakulya atakola ki temulina ssente temukola byonaonana n'obiyogera n'obimalayo nomana olinnya ennyonyi n'ogenda Saudi Arabia. Watuuka Saudi Arabia eky'omukwano ne kidda kati oli ku mukyala munno okwatirira
Muli ku office mwe kwatirira bannamwe ba reporting abimwagala okwesti wazolusi abatabyagala. Muli ku ma office muwe mula, muli ku mikutu muwe mula, nenge bimwandi bade mukola. Singa mwali mbufumbo bwa menabami ba mwe singa temuinansa. Abana b'abantu bameka abalenzi bemumanyide danti ne namba y'abasajja ntono nnyo ku bakyala bemutaddeko embeera nga muguluba bugulubi nabo olw'okuba mukulembeza obulungi bwammwe mwetunulemu ng'abakyala bw'oba osobola okutuula awo n'owuliriza omusajja ono by'agamba muve mu bino ebyogamba buli kaseera babuulirira abakyala babuulirirani babuulirirani Katonda teyali musiru okukwata ekitonde kikyala n'akifuula ekyebbeeyi. Oli wa bei babata kubulira ense esana wo ebye mukozesa obusungu n'olowoozesa kasusu muli mu kwonoona ensi bwe kutuka kusitama okwesisiwa z'abaami era mmwe mwennamba emu basajja bameka abatambula nga beyambudde nga batambuliza obwerere bwaleebweru n'ebisambi bameka abasajja babeera gento bonna mu beegomba bambadde bulungi okujjako be musiriwaza ne mutandika obamba z'ebikufukufu ebintu because you are attracting them into fulale into your excitements era bakyala naye mmwe birundi emeka gye mufuluma amayumba gammwe n'olinnya boda nga wenna wenna oyambadde weka pise mu kasikaati olinga bootus kirungo kye kibafuga muli mumwe ekibaletera okubanga mutuka kweyembeera okusitama okimanyidde ddala bunnyo nti ebitundu byo byonna eby'omubiri gwe bisobola okukyusa omusajja oba omuntu yenna omulala ne bwaba mukyala munno omwesisiwaza naye amusigala mu bikola ate bwe maloba gambako ne mugamba ate mmwe abakyala abakyala mutugambako nnyo abasajja babi mwagala abasajja tubatandikirewo bagamba nti babi nga mmwe byemukola temubisirisiza gw'oyagala ositame abalaba ositame wakati mu kkubo oba ositame waggulu ku kizimbe nga toyambadde empale kaakati bavunaana abatunuddeyo mwagala kusiriwaza bantu ggwe nnyabo nnakyala oyagala wekere weyambule otambule bute otandike okukola ebitaliiyo right olwo nno abakuyitako munnange buli omu abike ku maaso ge ate bakuleke tebakugambako kuba buli akugambako ogwo gy'ovunaana lwaki akutunuulidde that is not right mwejeemu eyo assumption togenda kukola bintu bitaliiyo gw'olowooza nti abalala bagenda kukuwa chance even men will rape you the next day don't blame lwaki bakurepinze because you are the provoker olwaleero wemba mwogera ku kintu ky'abaami babi abaami babi mmwe lwaki mubayita babi buli kaseera mwe mutuddewo bagumiikiriza mwagala bakole batya obutonde bw'omwami ekintu ekyamuweebwa nga kyasinga okwagala yali mukyala kafuna ensonga lwaki yamutondera mukyala n'amuwa hawa nti munnaye beera omubeezi we lwaki ate bw'otufuna omwami yenna gw'ofunye by chance because abaami bachansi abaami bachansi alhamdulillah nti abamu kuffe abalinamu ku nsa ate Katonda asobodde otuwa okwongera okuzaala abaami abalala naye tuli beeraliikirivu eri abakyala be bagenda okuwasa abaana baffe abalenzi obaoliawo Katonda atuggyamu kopi ezitufaanana bagenda kuwasa bakazi ki nga mulabika nga bwe mulabika ku lw'okuba oyagala omulisi olage nti oli wa mutawaana mushokemu ekyekinge na mmweka ennyini ebibeera byammwe gw'oyagala abaami bakurespectinge gwuli oyagala nnyo oyagalwa ennyo okusinga ku mulala naye nga ggwe tolowoozezza kyovaolaba abamu babalabanga omusota sheepu yammwe tetegerekeka muli beefuuzi tuulaawe oba oli mukyala wofumitiriza lwaki oza Katonda yakwata omukyala n'amuzaazisa ekikazi n'ekisajja lwaki teyakwata mwami n'amuteekamu embeera eyo muli banjawulo mwe muzaala abaami abaana bano abalenzi bwe musiba mwekokkola therefore you have no valid reason gwe mwana gw'omuwala olwaleero afuguma abasajja babi gwe mubaozadde temuli basajja ozaala bakazi bokka ebyo byoyogera nga olowooleza kasusu ogenda kutuuka ekiseera obyejjuse nga batabani bo abaana bawala babakola ebintu ebijja okuwuziikanya obulwe newoonywa amazzi gwe mu bukadde bo ng'abaana b'abalenzi tebalina mirembe n'abaana bawala abo gwolwayo toyagala kugambwako naye nkugamba ago mabanja
Ogula mabanja gwe mchala gwe. Achakole ebintu lwa erongolozo bikola obikola lwakwe kunyumya busungu kunyumirwamu nakaka sabalala nti oli wa mutawana ogenda tuke kisero kyejjusa abaana baba abawala boli mukuzaala bagenda bakola ebintu byokola byokoza tata wabwe bagenda bibakola kabenze tata nocho tubikole nga tukimanyi nti gaba mabanja olwaleero tetwewuuza bisiyaga gye biva biviiridde ddala ku baana bawala kubate bya mwe bibi nyo funa bulungi bana bawala singa mwali temute kawombera e depriving abami bano ngaboyi mwana muwala azalibwa akimanyidde wonti atekeddo funo omusajja nabera na yenga bwekyali munnono singa tuli bulungi nesibwe guli ekididide be bana bawala okweyongera mu numbers ne babulwako na mutufu ani asobola okumwagala kubanga bekenesa bekanasa namaliriza nga agenze wa mchala mune. Abana balenzi kubadi vivosi ngako. Musajja watu nasigala yeka mukayumba. Na agaza kaba chala ononononononoli. Aba mune balu alida yo. Na maliri zanga chayino okujoini. Nga biebili indi. Ebi emipira. Ebili indi. Ebi nye njaga. Ebi nye bila gala lagala. Ebi nye indi. Ebi aba lenzi. Aba siba balance. Abana bavuka banji bali mkono nekabwe batyo. Abali bebi siyaga. Aba siba mviri. Abefaananyiza abakyala because agezaako kulwana afune fame kulwaki negligence either yava wa mama nga mukyala oba yava wa mukyala we gwe yawasa atamutegeera mbona kubo ba mbwavu bwe nokyo mulekerawo okwewa defense etaliyo tegeera butegeezi nti mwe bakyamu buli omu we checking.